Haleluya. Mukama yeebazibwa abooluganda. Mbalamusizaako nnyo mwenna mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Ne mu makya g'olwaleero mbaaniriza mujje tugabane ekigambo kya Katonda, mujje tusabe, mujje tubeereko maaso ga Mukama. Mukama abampeere nnyo nnyini ddala omukisa. Mwebale kubeera banyiikivu, mwebale kuganya bulamu bwammwe kuba nti tubusimbamu ennono ez'obwa Katonda. Oyo Katonda eyatonda eggulu n'ensi alina ekigendererwa eri obulamu bwo, eri obulamu bwange, okulaba nti abufuula ekyo ky'ayagala. Nga n'erimu ekkubo erigenda otutwalamu ekyo kwe kweyigirizanga ekigambo kya Katonda. Buli lwe tukisoma kitutondamu empisa empya, kitutondamu endaba empya, kitutondamu entegeera empya, ebintu ne tubiraba nga Katonda bw'abiraba, ne tulowooza nga bw'alowooza, ne tubitegeera nga bw'abitegeera, ne tubirabira mu attitude ye. So gwe mugaso ogwo nno ogw'okuddiriŋŋana ekigambo kya Katonda. Makya malungi, Mukama tumwebaza, titukyali balamu. Tukyali balamu. Tugamba nti Mukama aweebwe ekitiibwa olw'ekirabo eky'obulamu. Olw'ekirabo eky'obulamu. Ate nammwe mbeebaza, mwebala okuspeyalingangayo kaddata, naddala kaddata ku mukutu guno gwe tuyita, nako kagenda expensively, but you have stood all the time ne mugula data w'oku masimu gammwe, ate n'abalala ne mutwala extra mile ne mukakasa nti neeno ku mukutu data asobola okubatuusaako amayengo kano naye abeerawo. Kale Mukama akibabalire, abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Abamu ku mmwe tetulabaganangako maaso ku maaso. Nnyinza n'okuba abasinga obungi ku mmwe, sinabamu bumu, naye abasinga obungi tetulabaganangako maaso ku maaso nti data oyo mumumpanga muntu. Naye nzikiriza nti oyo Katonda ayunga emitima, asisinkanya abantu, y'alina ekigendererwa ekyo eky'okubeera nti tuweerereza wamu, nti tukolera wamu mu byonna. So weebale gwe ayimirira n'osaba. Bw'oba osaba n'oteerabira kubaako muntu gw'osabira, kubaako muntu gw'ogatta mu ssaala yo, okola ky'amaanyi, kyokola kya mwoyo, kyokola kikulu. So twebaza Mukama mu eri eyo, mwebale kuyimirira. Mukama akibabalire, abawe nnyo nnyini ddala omukisa, abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Nnya lya Mukama liweebwe ekitiibwa, nnya lya Mukama ligulumizibwe. So makya g'olwaleero twagala kweyongerayo nga tugabana ekigambo. Wiiki eno twagitandika twogera ku kigambo kino kye bayita okweraliikirira, nga twagenda ku counseling page eya Mukama waffe Yesu gye yakozesa okwadressinga ensonga eno. Yesu yagiwa obudde n'agiwa ennyiriri eziwerako. Ennyiriri zigendanga mu nnyiriri 7 ku 8 nga addressinga ensonga eno gye bayita okweraliikirira. Then era omanya kyolaba yagiwa akaseera bwe kiba kirwadde, it is a serious disease affecting abantu bangi mu lugendo olw'obulamu, mu lugendo olw'obulokozi. Ge gamu ku mayengo amazibu ennyo mu lugendo luno, kyaba gamanyi okuba ne galumba abantu ne baddirira mu kukkiriza, ne baddirira ebyobulokozi n'okubivaamu ne babivaamu, ne batuuka ku ddaala n'owulira ng'omuntu ebyobulokozi yabivuddemu. Naye n'abamu ekibibajjamu si lwakuba babaako eddoboozi lyonna lye bawulidde eribagambye nti nkugambye fuluma obulokozi, naye eddoboozi
limanyi okuyitira mu kweraliikirira, mu kutya, mu kulowooza eby'omu maaso ebitannatuuka, nekibaliriza ng'obulamu bwabwe buli affected. So olw'okuba nti Mukama waffe yakiwa ample time n'akinnyonnyola, then naffe tuyinza kibuusa maaso ng'ate tukiexperiencinga, ng'ate tukisisinkana wakati mu lugendo. Tulina bwe tukisisinkana mu buli lunaku olukya. Waliwo olwekikwetooloola naye atutumira ebigambo bino, abamu okutusiba emiguwa, abamu tonnalaba bikweraliikiriza, tonnalaba bikutiisa. In fact weewuunya na bwewuunya, abeeraliikira baba beeraliikirira ki? Abatya baba batya biki? Lwaki tebabeera na kukkiriza? Ebiseera ebisinga kintu ekiba kikuli wala owulira ng'ekitaliyo, naye wekisembera mu maaso g'okubeerawo okwo n'otegeera nti gyekiri. So ensonga eno saagala tugibuuse maaso, tubeere nga tugyekuuma ne Mukama anaatubeera. Makya g'olwaleero njagadde nkuwe breakdown eya ensonga 8 lwaki tolina kweraliikirira nga Bayibuli bwezirambika mu kitundu ky'ekyawandiikibwa kye twasomye ekiri mu Matayo essula ey'omukaaga olunyiriri okuva ku 25 okutuukira ddala ku lunyiriri olwa 34. So njagadde to be breaking it down very clearly, obitunuulire mu buli lunyiriri mulimu ensonga ezo nga ziri broken down. So mba ekirungi abamu kumwe, you are very good students, muyiseeko mu Bible colleges, babayigiriza bwe bakola notes, babayigiriza bwe basoma ekintu nekiyingira mu mutwe gwo. Bw'obeera just mu church setting, abantu olumu bateekawo buteesi mutwe, bakola gwakuba bukubi nduulu, wakuleekaanamu awo, naye olumu bw'ogenda mu school setting ekuyamba okusengeka ebintu, n'obisengeka kimu ku kimu, n'oanalyzinga, n'okitunuulira ate n'okitegeera mu ngeri ey'enjawulo. Okay, so makya g'olwaleero I want to share with you 8 reasons as to why you should not get worried, as to why we should not embrace the spirit of worriness. Tetulina kuembracinga, tetulina kunywegera, tetulina kuwambaatira, tetulina kusembeza omwoyo w'okweraliikirira. It is a deadly spirit that hunts out very many people, that destroys many people's faith, that destroys many people's hope. So it is called a spirit of worrying. So out of these 8 reasons, number 1, lwaki Bayibuli ekisimbako essira obuteeraliikirira oba obutabeera over anxious. We move era wagwa ekigambo ekyo anxiety. Bayibuli esomesa ng'egamba don't be anxious about anything, but in everything let your prayers be told unto God. Teweeraliikiranga kintu kyonna, teweeraliikirira kintu kyonna, towankira kintu kyonna ng'omukristaayo, ng'omukkiriza, towankira kintu kyonna, wabula bw'olaba obeera n'ekyetaago, obeera n'ensonga yonna, mu kifo ky'okuwankawanka, mu kifo ky'okulookalooka, mu kifo ky'okubeera ng'atudde ku safety pins, ng'atudde ku buyisa obukufumita ku lw'ensonga eyo, kwata ensonga eyo giteeke mu maaso ga Mukama ng'essaala Bayibuli bw'etyo bw'eyigiriza. Number one, for those that are putting down, number 1, why we should not be worried. Number 1, life is more than meat. Mu verses 25 mu lunyiriri olwa 25 Bayibuli egambye, therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat, or what ye shall drink, or ye what ye your body shall put on. What ye shall put on. Is not life more than meat, and the body more than raiment? So kabaka mu version ene ya King James etulaga nti obulamu, etulaga nti life
is more expensive, more valuable, more precious than meat. Okubeera omulamu kya muwendo, kitegeeza nti already olina ekyomuwendo naye kati bubaguse bubagusi kubeera namululu, okubeera ng'olookera ekikyali ewala. Life is more than meat. Obulamu businga ennyama, businga ebyokulya, businga ye Yesu bwe yamanya bino. Eri mu Matayo essula ey'okuna, Bayibuli egambye nti Sitaani najja okumukema ng'amugamba fuula amayinja gano emmere. Lwaki? Ate yamusangira mu mbeera nga yakava mu kisiibo kya nnaku 40. He has been in a state of life where no food enters his mouth for 40 days, nga tewali kyakulya kituddeko mu byenda bye. Sitaani n'alaba opportune time, n'alaba akaseera akanyuvu ak'okumunyigiririzaamu, era n'amunyigiriza ng'amugamba, oba oli mwana wa Katonda, fuula amayinja gano emmere. Yesu n'amwanukula atya? N'amwanukula ng'amugamba, man shall not live by bread alone. Omuntu taabenga mulamu lwa mmere yokka, naye n'olwa buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. N'olwa buli kigambo, for every word that proceeds from the mouth of the Lord. Olwa buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Man shall not live on bread alone. Tebereza. Naye nga Sitaani agamba, it is Matthew chapter 4 verse 4, egambye, Jesus answered, it is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Ti omuntu tabeera mulamu ku mmere yokka. Newankubadde omuntu abeera mulamu ku mmere, naye omuntu tabeera mulamu ku mmere yokka. Naye mu statement kino Yesu atulaga nti ekibeeza omuntu omulamu, ekintu ekirala ekisobola okubeeza omuntu omulamu without food, awatali mmere, ekintu ekirala ekisobola okubeeza omuntu omulamu kye kigambo kya Katonda. Ekigambo ekiva mu kamwa ka Katonda kisobola okukwata ebyenda ebyo, ng'ebyenda by'olubuto lwo nga temutuddeemu kyakulya kyonna, ne bibeera biramu, ne bitafuna ulcers, ne bitafuna ndwadde yonna, ne biteesiba olw'okuba temugenzeemu kyakulya. The word that proceeds from the mouth of the Lord. Yensonga lwaki Mukama bw'agamba nti yingira mu kusaba n'okusiiba. Bw'akugamba nti siiba, ennaku bwe ziti. Ky'oba olina okukebera, si kugamba nti Mukama ngambye okusiiba nga kiwanvu nnyo. Ky'olina okweraliikira si kyekyo. Ky'oba olina okukebera, kye walibadde weeraliikirira, kye walibadde weetaaga okukakasa, kwe kubeera nti Mukama yagambye, have I heard well? Mukama yayogedde nange, oba I've had another voice, oba I've had a strange voice, a voice of the enemy. Ekyo kye kyalibadde kitiisa. Naye bwe kiba ng'okyasatayinize nti Katonda yayogedde naawe, Katonda bw'aba yayogedde naawe, ebirala tobyeraliikiriranga. Lwaki? Because the word that proceeds from his mouth has a strength, has life in it. So omuntu tabeera mulamu lwa mmere yokka. Sitaani ekyo yali takimanyi ndowooza. Yesu n'akimutegeeza ti omuntu tabeera mulamu lwa mmere yokka, naye na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. So life is more than food. Life is more than food. Obulamu businga emmere. So gwe okusuula okukkirizako olw'ebyokulya, gwe okwegaana Katonda olw'ebyokulya, gwe okusuula ebyomuwendo olw'ebyokulya, okwegaana Yesu olw'ebyokulya. Oba weerabidde nnyo, omulaba abaakusibye ennyo akatambaala, abaakusibye ennyo kantuntunu, okutwala ku ddaala erirowooza nti emmere eyo oba ebyokulya ebyo bye bakuwa bigenda kusinga Katonda. Actually, bagenda obikusuubiza ng'oli mulamu already, nga you are living, naye oli akuteza akatego ka byakulya. So let us fight against that spirit, the spirit of food, the lying spirit of food, omwoyo gw'emmere ogulimba. N'omuvubuka omu gwe nasisinkana eyo gye tugenda okuweerereza n'okusaba, nga awaka bamuwa emmere bamusaavinga,
bamusavinga bulungi kubanga ekyokulya ye kyekimumalawo ne bwakola ssente ezifaanana zitya talina bwenzi tanywa mwenge takola kintu kyonna kibi naye ye olukwata ku ssente ye kugenda kujjuza sowaani aba ayagala alyewo sowaani nga ssatu ez'ebintu ebyessava ezinyirira naye ng'olubuto zigendayo mune abantu abamu balina embuto nga ziringanga kyoto ekigwayo kyekisirira mwana mulenzi nga ye ekimumalamu bakiyita kulya ekimumalamu bagiyita mmere era yagamba nnyina nti naye maama nze neewuunya gw'ojjawo omutima ogusobola okutuwa ffenna nze nga bw'omala okugimpa ne mumala oŋŋamba nti baako mbeeko gwempaako mpulira ekizibu mpulira amaziga ku mutima mpulira obulumi nze bw'ogimpa nsanyuka naye bw'omala oŋŋambe kweyo gy'ompadde nti nkwate ngabeko mpulira sikisobola era ng'abuuza maama we maama gw'okikola otya okuba nti ojja ssente mu nsawo ffenna n'otugulira awaka n'ofumba emmere neetumala gwe tezikuluma towulira bulumi gwe n'emmere n'olyako katono n'ogigaba nze sikisobola ng'alina obuzibu ng'ate ayogera mazima agamba naye nze ekyo sikisobola emmere yange bagiteeka wali oba oyagala okunfunako obuzibu gikwateko nga ye kyasanyukira kiri kimu mmere eyo kweyongerako naye ebyomugamba nti agitooleko abeeko gwagiwa ng'akirinamu olutalo ng'akirinamu obuzibu so kyetwagala ogamba amakya g'olwaliro we are saying life is more than meat. We are making a breakdown abakatwegattako twatunulidde text eno ey'Amatayo essula ey'omukaaga olunyiri 25 paka 34 ne tugitunulira. Now we are trying to summarize it to breaking it down ensonga zino nga Mukama bwazitulaga tugambye point yaffe esooka life is more than meat nti obulamu businga ennyama obulamu businga emmere so n'olwekyo towaayo obulamu bwo lwa mmere kubanga already you are living. So since you are living, you are not living by the fact of the food you are about to receive. Eyo gye bakukookonya gye bakusuubiza okuwa si yeekubeezezza omulamu eyo gy'olulunkanira si yeekuwadde obulamu bw'olina sooka otunulire nti olinawo obulamu bw'olina nga tebannakuwa eri gy'olulunkanira obulimba bw'ebyokulya bukulowoozesa nti eri gy'ogenda okufuna yeegenda okuwa obulamu naye ne weerabira nti already you have capital of life. You are living, oli mulamu n'eri emmere gy'oyaayaanira gy'olulunkanira nga tonnagiteeka nayo mu lubuto oli mulamu. Bayibuli kyetulaga nti olumu tujja amaaso ku kye tulina ne tululunkanira kye tutannafuna ne tuwaalirira okufuna ekikyatuli ewala n'olumu ne tukola mu ngeri etali ya bwakatonda. No, nze nagamba bw'obanga oyagala okakasa nti naawe olinamu drops z'omululu kubanga sibwenga mbuuza bubuuza nti bameka ku mwengo olinamu omululu mwenna mujja kukyegaana mwagala mulage nti muli ba mwoyo. Abalokole babeera nnyo mu bulamu obwo obwa ddinaayo nga they don't know exactly what they are but they keep hiding. Omulokole omusanga ng'enjala emuluma n'omubuuza oli otya agamba ndi bulungi tindi bulungi byakwegumya byakola ki life of denial byeryawo you don't know. Some of you even don't know who you are. Temumanyidde ddala kiki muli lwaki kubanga obulokole bwafuuse eddiini mukola bukole mwayize bukola bwabyo mwayize bwe beetowaza mwayize bw'okola otya mwayize bw'ogamba amiina mwayize bw'ogamba aleluya byonna kati bituuka ekiseera nga bikwate. So people practice them. Naye nga the reality of life is different. Ng'omuntu obulamu bwe bulala nnyo naye yennyini tetazuulanga nti kyali kirala nti muye mulimu embala endala muye mulimu ebintu ebirala naye ng'afuba okulaba ng'abikavalinga ensi tebiraba banneyiba be bamikwano gye tebabiraba era ng'ensi yonna ekumanyi ng'omutukuvu ensi ekumanyi nga gwe yatuukirira wamalako banoonya ab'omwoyo gwe gwe basooka mulimu n'abantu ng'obamatiza nnyo basobola n'okuteerayo omukono bagutebe nti bwe kituuka kubeera ba mwoyo oyo yatusinga. Why? Because wayiga bwe babikola wayiga bwe weewombeeka onaotera kuyiga bwe basooba
oyagala kutambula nga banno ba altar boy agira bwati nakwata gundi ene oluubiro baliyita batya ebyo byebawuwa mu ekerezi byebakwata nagenda yenna ng'asoonoka ng'ogamba bannaaye olulenzi luno naye linda linda emmisa eggwe bw'ota omusange ng'abuuka ebikomera. So such kind of life Katonda tajagala. Katonda ayagala real life obulamu obwaddala. Omanye nti nina omuze guno naye neetaaga kumeggana nagwo, neetaaga kugukabirira mu Katonda. Omanye nina embala bweti, nina obusungu mu nze naye neetaaga ekisa kya Katonda bukyuke buveewo, ekyo ekikula kigende. The old to go, the new to come. Naye abalala old nature tegendanga, naye twayiga ekyambalo twafuna bwe tukibikkako bwe tukyetwaza bwe tukihi ne twewoomerezaawo. So mbadde njagala kugamba oba oyagala one of the tests ng'oyagala kwekebera oba olinamu ku mululu, kola funa time nga waka muliwo abantu babiri, nga you are 2 people at home, nga mwaguza obugaati, mwasuuziza obugaati oba mwabusuziza oba muguze mubugule ng'akamu eno twalinangayo obugaati ng'akamu ka 3 akalala ka 5, aka 5 kabeera kanene bwe kati, ak'ebisatu kaba katonotono bwe kati. Ozuuke ku makya nga gwososo zuukuka otabule kyayi, ng'ogenda tutabula kyayi onywe kigereze neeyo gy'obeera ng'ebyokulya biri awo. Bameka ku mmwe mwabatalina mululu, bameka ku mmwe ng'osobola okutoolawo ku makya olw'okuba n'omanya nti munnanga akyebase, nze asooso zuukuka kandye kano ak'ebisatu ndekewo ak'ebitaano akanene. Era abamu ku mmwe n'ak'ebisatu kano olumu omanyi n'okwata n'owewa ng'oyagala kuwewa mwolabe, kubanga kano ak'ebisatu kayinza okuba nga ke kasinga okuzitowa. Osooka kuteeka ku minzaani bimanyi okuzimbulukuka, guyinza okuba ogunene ogw'obwereere nga munda temuli nnyama n'owewa mbwoti. So kabonero nti oli n'omuki muggwe mukyalimu omululu, otherwise walibadde otoola butoozi kana akatono ng'ogamba munnange engeri gyaluddewo zuukuka, wanaazuukira enjala yejja kuba emuluma nnyo, nze kandye kana akatono. So osobola okwekebera. Omulabizi waffe Bishop Stephen Senfuma yatugambanga bwe yali akyali mu bulamu bw'ensi eno, yatugambanga nti abamu ku mmwe muli babbi naye temunnabba lwakuba temunnafuna byakubba, tonnafuna kyansi kuyita mu presence y'ebyo omutima gwo gwe byegomba. Abamu temuli benzi, era muli eyo muwulira mukoze nnyo self control, mwe muwulira abaagudde mu kibiha ne musala emisango ne mujjayo ebijambiya, muwulira muli b'amaanyi nnyo just because temunnabeerako mu presence ya kibi ya kikemo ekiyinza okubawalula okubasuula mu bwenzi. Awangula ebyaddala yoyo ali mu presence yabyo n'asigala ng'ayimiridde. Naye oli mu kampani mu kizimbe babaggalira, we musula we mwebaka we mukola mutya ng'ogamba naawe olina self control. Linda okomewo eno ewaffe, oddeyo ku kyalo bakulabeko bakuba obululu, olabe osange mutabani wa Mikayiri gwe waleka ng'oyisaamu amaaso eyakusiiya n'omuvuma nga ku mulundi guno yapaakinze wali, obuze nti emmotoka yaani, nti yagundi ya mutabani wa Mikayiri tyani. Olabe bw'okyusa olulimi, olabe bw'okyusa enjogera. So olyoka okakase ky'oyimiridde nnyo ne bwe kiba ki, toyinza kuddirira, toyinza kugwa, toyinza. So ebyo bima byakwekebera. Bayibuli etugambye life is more than food, obulamu businga emmere. Number 2 mu lunyiriri luno olwa 25 tujjamu ekyokuyiga that men are greater than materials. Mu lunyiriri lwa 25 lwetegereza olabe bw'aba alumaliriza ayagala atugamba nti agambye not yet your body nor yet for your body what ye shall put on. Is not life more than meat, and the body more than the raiments?
abantu omuwendo gwa muwendo nnyo, oli wa muwendo. Your body is more precious than the raiment. Omubiri gwa muwendo. Your body is more expensive, is more valuable than the cloth. Oli wa muwendo than the cloth. Ng'okusinga olugoye lwoyayanira, olukuwalula olukutwala mu kubba, olukuloosaloosa. Banaye olugoye nendufuna, banaye ngenda dukolerera, nze kendi oba ndiraba ntya nga ndwambadde. Abamu mulina olugoye lwe mwesunga, abaana abawala mulina olugoye mulukolerera, myaka gyonna okolerera lugoye olwo. Banaye oba ndiraba ntya nga nfuluma mu lukuubo lwa kkanisa nga ntaddeko nga nyambadde olugoye olwo. Oli ku kyambalo kyokolerera, naye teweerabira. Bw'oba olukolerera lukolerere, nange sijja ddugobako, naye bw'oba olukolerera omutima gwo togutwala ku ddaala lirowooza nti obulamu is all about olugoye olwo. Abamu kummwe mulowooza nti obufumbo y'enkomerero y'ensi, era mulowooza nti kwegamba bw'ofumbirwa olwoba oyingidde eggulu. Ani yakugamba? Tebakulimba. There is more to life than getting married. There is more to life. Musumba, ebintu byaffe kati ate obisimbulawo. Sijja kubisimbulawo, naye masaagala anxiety. Bayibuli kyetugobako, etugoba kwa anxiety. Mulimu abantu abatadde obulamu ku bunkenke olw'obufumbo, olw'akadaali, ayagala ayambale ekiteeteeyi kyamufuukira ekiteeteeyi, yenna agwereddeyo. Takyalina kirala kyategeera, takyalina kirala kyalowooza. But the Bible is saying that the cloth is less than in value the body. Omubiri gwa muwendo okusinga ekyambalo. Sooka weebaze Katonda nti omubiri gwo gulina kwenyaayaanira kuteeka ekyambalo, kubanga eri abalala nga n'omubiri teguliiwo. Eri abalala ng'ekiggo ky'oyambala, engatto gy'oyagala okwambala, nga n'ekigere mwana ateeka engatto takirina, nga takirina. So don't be worried. Kihaba naye nze simanyi nakumanya engatto nja kusanga bagintutteko, semanyi oli sente ziruddeyo, n'omusanga omuntu ng'aweekeera abuliddwako emirembe, yenna ali mu kweraliikirira, lugamba yeeraliikirira, tannafuna sente zigula ngatto eyo. Sooka weebaze Katonda nti n'ebigere obirina mwe bambaza engatto. Omutima gwo guwummuse, mugambe mutima gwange ebigere weebiri, since ebigere weebiri wonna we tunaafunira sente tujja kugula engatto. N'olwekyo tontambuza ng'atambulira ku maggwa, olw'okuba tontambuza ku kandooya, ku tiputo, kubanga tweraliikirira tufune engatto, kubanga tweraliikirira tufune ekyambalo, kubanga tweraliikirira. Lwaki? Kubanga omubiri we gubeerawo, ogwo gwe tugulira ebyambalo. Anytime tusobola okufuna sente ezigwambaza, anytime tusobola okufuna sente ezigula engatto ezo, anytime. So tuleme kubeera mu kweraliikirira, tuleme kubeera ku bunkenke. So the body is more important, more valuable, more precious than the shoes, than the clothing. Waliwo omulala nga talina mubiri naye olina omubiri. Therefore sooka osiime Katonda, kakkanya omutima gwo. Bino ebintu gwe weekolamu omulimu, you cool down, gwe wekkakkanya ne wejjamu ekyo ekintu kya anxiety ekyo, gwe weegamba, you cancel yourself, you do a self counseling, ne weeyita nti Ronald kakkana. Katonda ajja kikola in the due time. Mukama ajja kikola. It is not far, tekiri wala. The Lord will do it. Ne wekkakkanya. Number 3, men are greater than materials. Bannaye tuli ba muwendo okusinga ebikwatibwako. People are more valuable, more precious than the materials. Okusinga ebintu ebikwatibwako. Men are greater than the materials. Mulinyiriri olwo.
Number 4, men are greater than fowls whom God feeds without their labor. Batugamba nti ffe abantu tuli ba muwendo mungi okusinga ebinyonyi Katonda byalabirira, Katonda byaliisa awatali kulafuubana kwabyo. They be contributing anything. Naye Katonda atwala obuvunaanyizibwa n'abizuulira ekyokulya, n'abizuulira gye binaanywa amazzi, n'abigabirira ne birya ne bikkuta ebinyonyi eby'omu bbanga. Point yaffe namba 4 egambye men are greater than the birds. Nazita fowls abamu muyinza obutakitegeera, naye men are greater than the birds whom God feeds without their labor. Ambabuulire tuli ba muwendo okusinga ebinyonyi, oli wa muwendo okusinga ekinyonyi. N'olwekyo bw'aba asobola okuliisa ekinyonyi, Katonda bw'aba asobola okuliisa ekinyonyi, gwe ekinyonyi ky'olinako n'obuyinza, gw'olina obuyinza ku kinyonyi, naye bw'aba asobola okuliisa ekinyonyi, then ate ayinza nnyo okuliisa gwe, ayinza nnyo okukugabirira, ayinza nnyo okungabirira. Sitaani kyayagala Eva kututeeka mu ntiisa, kututeeka mu kweraliikirira, kututeeka mu mbeera etulowoozesa Katonda aluddewo, etulowoozesa nti Katonda talina byakutuwa. Kale ne tubeera ku bulamu bwe butyo obw'okweraliikirira, obw'obunkenke, ne tu-expressinga obutakkiriza. Kakyokka ng'ate Bayibuli esomesezza wali mu kitabo kya kumeka, kitabo kya Yebbulaniya essula 11:6 ng'egamba nti tewali asobola kusanyusa Katonda awatali kukkiriza. Buli lwe tutambulira mu mbeera ez'okweraliikirira, okutya, tuba tu-expressinga, tubanga abagamba ti Katonda waffe talina kyasobola, tubanga abagamba ti Katonda tali mu control, tubanga abagamba ti Katonda talina buyinza, talina busobozi. But one thing I've seen, one thing I can testify, bannaye Katonda are taking care of our lives more than we take care of ourselves. N'okusinga bwe twefaako, n'okusinga bwe twerabirira, n'okusinga bwe tukola buli kintu kyonna. Ebbulaniya 11:6 luliwa andusome. Lugambye lutya? Lugambye, and without faith it is impossible to please God. Because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Kubanga tekisoboka kusanyusa Katonda oba kusiimibwa Katonda. Tekisoboka kusiimibwa Katonda awatali kukkiriza. So ekireesa sitaani mu mitima gyaffe oba mu mitima gy'abantu okukasitingamu ebirowoozo by'okweraliikirira n'okubeera ku bunkenke n'okubeera mu mbeera bw'etyo ey'okusanga omuntu tassa olw'ekyo ky'atannafuna, olw'ekyo ky'ayaayaanira. Sitaani alumba ekintu eki kukuggyako kye bayita kukkiriza, kukuggyako kye bayita bwesige mu Katonda. Eyeesiga Katonda abe ayimirira oba Katonda akoze oba tannakola. Lwaki? Kubanga aba yategeera ti Katonda alina perfect time. Sitaani ekimuleesa obuntuntu, obudyekedyeke, obumasaamasa n'abutuyisa mu maaso awo, ayagala okutulemesa kiri ekiri perfect, kubanga Bayibuli egamba good and perfect gifts come from above. Ebirabo ebirungi biva eri Katonda. Kati sitaani akimanya nti Katonda anaatera okuleeta ebirabo ebirungi, kyakola n'aleeta obumasaamasa, n'aleeta obulimbalimba endowooza zaffe, ne tuwalulibwa, ne tutwalibwa. Kale ebituufu bya Katonda bigenda okutuuka bakusange nga wakkuse dda. Therefore we must be very, very sensitive. Obulamu bwaffe bwa muwendo mungi mu maaso ga Katonda okusinga obulamu bw'ebinyonyi Katonda byalabirira, byaliisa awatali kufuba. Ffe nno n'okulima tulima, naye ebinyonyi n'okulima tebirima. Tebirina ssamba ya nnimiro, tebirina poloti, naye gwe ekikusuza teweebase. Poloti. Taka baalibbye obula kweteekamu mugwa kubanga babbye ettaka. Babbye ettaka tebabbye gwe wooli. Sente bazibbye naye gwe wooli. You are more than the material things.
gwe kasitoberanga woli omanyi omulimu gwaweddewo. Yes, omulimu ogwo gwe gwaweddewo naye gwe tonnagwawo. Lift up your faith, lift up your trust in God. Tuteeke obwesige mu Katonda, tulindirire Katonda wakati mu bulumi, wakati mu masanyu, tulindirire Katonda, tuyimirire ku kigambo kya Katonda ajja kola kubanga ekyo kyali. So God, we human beings, we are better than, we are greater than the materials, the material possessions. Naye omuntu bamutwalako ekintu obulamu ne bugenda n'atabuka. Zijjukira ekiseera ekimu brother wange yavuga emmotoka ye n'agiparkinga ku Garden City. Yali ku Freedom City. Wali ku Freedom City Namasuba. N'ayingira abeeko byagula agenda ofuluma nga bagijjeewo. Ng'ababbi bagitutte. Mmotoka ye esoose mu bulamu nga mu kika kyonna yalina emmotoka, mu nnyumba yonna yalina emmotoka. Gino bagikoze batya? Bagitutte. Anxiety olwo neegolokoka bagenda okunyagako ebirala. Noonya abanagitulakinga, noonya abanaakola bati oba ani agitutte, kugenda nogera ku poliisi egindi, nogenda kugunda egindi, kola otya obulamu mutima ne. Naye fe abakkiriza zera bwe yaŋŋana namugamba nti bagitutte, Mukama agenda kuleeta endala. Egenda kuleeta endala. Lwaki? Kubanga sitaani ye abatabala mmotoka, abala bwesigwe bwo mu Katonda. Kyanoonya, kyakyawa, kyalwanyisa, kyayagala osiguulukula. Bino bwabitwala, material things bwazitwala. Gweoyinza okulowooza nti attention agitadde ku material things. Attention ya sitaani tebeera ku ekyo kyatutte, tebeera ku ssente zaakugjeeko oba zaakubbiddwako oba ze batutte. Ebeera ku mutima gwo, ebeera enoonya kusoomooza Katonda. Tojjukira juzi sitaani bwe yagenda maaso ga Katonda mu biro bya Yobu, Mukama amubuuza, ssebo sitaani ovaawa? Nagamba nva kwetoloola wano na wali. Namubuuza, olabye ku muddu wange omwesigwa Yobu? Omulabye? Nagasha akusinziza bwereere, tomutaddeko olukomera, tomugabiridde, tomuwadde kino na kino. Ebintu bye byonna bikuumiddwa biri mirembe. Nga lwaki takusinza? Era akusinza lwakuba omuwadde ebintu. So sitaani buli lwatulumba, sitaani buli lwabaako kyakudinayinga, buli lwabaako kyakulemesa, mulokole njagala otegeere kino. Abeera attention teri mu kubeera nti akyawa nnyo gwe okubeera n'emmotoka, akyawa nnyo gwe okubeera ne ssente, nti akyawa nnyo okugula empewo, n'ogula poloti n'ogula mpewo. Taaba tanoonya poloti, talina gy'azimba mayumba sitaani. Naye kyanoonya kye kino, anoonya mutima gwo osuule obwesigwa. Gwe wekka weegobe mu Katonda, gwe wekka weesiibula ogambe eby'abalokole mbivuddemu, kaŋŋende mu nsaasi. Noonye emmotoka yange yabuliddewa, ani yagitutte, era bagikuze bata ki? Ebyo ebintu by'abantu babeeramu. Olaba n'abantu olumu omuntu afa era abalala bagenda mu kweraguza banoonyereze ani yamusse oba ani yakoze atya. Ebyo ebintu sitaani byabanoonya, byabayagala. Ateekewo disorganization, aleetera abantu okutambula nga badistrustinga Katonda. Katonda lwaki teyasobodde kunkuuma? So njagadde kubagamba amakya g'olwaleero nti sitaani bw'akwako kyakunyazeeko, n'akustaginga n'ogwa mu ddiiru n'ogula empewo, n'akustaginga n'ogwa mu ddiiru ne bakubba. Bw'obanga okuuma tosooka kululunkanira kye batutte, sooka okebera omutima gwo weeguli, sooka okebera obwesigwe bwo mu Katonda okyabulina, sooka okebera okukkiriza ko mu Katonda kukyali kunywevu. Okwo bwe kubeera bwekuli, bino ebintu bijja. Katonda abiwa yenna gw'ayagala. He gives them. Katonda talina kyabikozesa, yabiteeka ku nsi, yatuganya tubikole for our own usage. Therefore, guard your heart. Guard your heart. Ng'oyingidde mu mbeera ekutwala mu kweraliikirira. Okweraliikirira okwo kwa muguwa sitaani gw'aba akasusse okukuwalaawala nga kukufulumya ennyumba ey'okukkiriza.
nga kukufulumya okukkiriza. So kyevudde tugamba it is good for us to note that we are greater than the birds of the air that God feeds without their labor. Number five, why you should never be worried. You should not be worried. Number 5, worry cannot change our body, our life. Okweraliikirira tekulina kye kusobola kuwongera. In fact, Bible bw'ekyogera mu Lunyiriri lwa 27 nti okweraliikirira tekusobola kuwongera ku mubiri gwaffe. Mu Lunyiriri lwa 27 Bible egambye bw'eti, which of you by taking thought can add 1 cubit onto his stature? Mbwani ayinza okweyongerako obuwanvu n'owanvu wayo akameeza ka cubic kamu ka sentimita kamu katwogere ebipimo by'ebiro byaffe mu ka sentimita kamu 1 inch oga yawanvu ye inch emu oluvannyuma lw'okweraliikirira yeeyongeddeko obuwanvu bwa inch bwa sentimita 2 lwakuba yabadde mu kweraliikirira. Bayibuli etugambye nti tewali asobola kwewanvuwa oba kugatta ku mubiri gwe lwakweraliikirira. Therefore, in fact, ndowooza ekisoboka kwe kukendeeza. Osobola okukendeera, osobola okogga nga weeraliikirira, osobola okulwala nga weeraliikirira, osobola okufuna endwadde endala mu kweraliikirira. You can minus but you cannot add. Okweraliikirira tekuleeta addition. Tekuleeta addition. Therefore, nino okugenderera okugobamu ekyoyo kino, okugobamu ekintu kino kye bayita kweraliikira. More so okweraliikira kw'obulamu buno, okweraliikira kw'obulamu buno ng'abakristaayo, ng'abakkiriza, ng'abalokola abakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waffe. Ebyali tweraliikiriza bye twali badde tulowoozaako byali badde byabwe. Katonda Bayibuli esomesa bw'eti mu kitabo ky'Abakolosaayi, Bakolosaayi essula 3, kankulage gwayagala okweraliikirira ng'owulira okulinamu okuyitibwa, ng'okulinamu amafuta, ng'okulinamu koolo. You are called to get worried. Kankulage ebirowoozo gy'oba obiteeka, ebirowoozo gy'oba obifikisinga. Bayibuli etugamba bw'eti, Bakolosaayi 3 Lunyiriri olusooka egamba, since then you have been raised with Christ. Set your hearts on things above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things above, not on earthly things. Emind zammwe muzisibe, muzifikisinge, muziscreeninge, muziteke musukuru nga muzisibirawa on things above, not things below, not things of this life. Bino ebyobulamu buno bireme tweraliikiriza. Naye nkimanyi omuntu ng'ali mu mbeera ng'alina ebimweraliikiriza, bino byenjogera kuba kweyogeza, kuba kusiwa nsaano ku mazzi. Lwaki omuntu n'okuwuliriza tabiwuliriza, naye olimala kutuuka mu mbeera n'olyoka obijjukira nti kigasa kya muwendo mungi okwekuuma obuteeraliikirira ku nsonga yonna. Nabagamba abamu beeraliikiridde n'okulwala ne balwala. Tufunye abantu abafudde, yafudde lwakweraliikirira. Olujuzi mukwano gwange yaŋŋamba maama we yafa, ekyamutta ki? Sisita we yamukubira essimu nga omwami amukuba. Maama n'ayingira mu kansolinga mukoddomi we obutakuba muwala we. Kati akasimu amaloba kansolinga biki amusuulidde ebintu ebweru, amaloba kansolinga akasimu kaddamu kavuga. Mutima gwatyemuka butyemusi. Era we yali atigira bw'ati amazi yaseerera buseerezi, bamusanga yagudde mu mulyango, nnyumba asulamu yekka. Naye kiki? Omutima gwatyemuka, mutima gweraliikirira. Lwaki? Yaddira obulamu bwa muwala bwe bwonna n'abukwata, yabutambuza, yabukola atya. So we must guard our hearts, tukuume emitima. Number 6, men
are better than plants that do not worry about clothing. Bonosoma nnyo lwa 28 paka ku 3 nga lutugamba nti abantu tusinga omuwendo amalanga g'omutale, tusinga omuwendo omuddo oguteraliikira byakwambala, kyokka Katonda n'agwambaza. Toli gusanga nga gukutte ku ttama n'ogubuuza ssebo muddo kiki, neeraliikiridde nnyo, simanyi oba ekimuli kye naaproducinga kinaabeera kitya, neeraliikiridde nnyo, simanyi oba olw'enkya lunaaba lutya. So human beings bw'oba oganye okukkiriza nti osinga ebinyonyi, kale kkiriza nti osinga omuddo, osinga omuddo. Bayibuli egamba nti leero weeguli enkya bagusaayeewo, leero weeguli enkya akawungeezi guwotose. Ekimuli kya loozi bw'okiraba nga kimulisizza mu budde obw'ekiro nga kijjeeyo ekimuli bwe kiti, keera ku makya ojja kusanga omusana guzze nga kyonna kifufunyadde bwe kiti. So we are better than, obulamu bwo bwa muwendo okusinga ebyo, okusinga ebyo. Number 7, God's providence is over all creation, not only birds and plants that never buy, sell, manufacture or labor. Obugabirizi bwa Katonda abooluganda tebuli eri binyonyi, eri muddo, eri ebintu ebirala byonna, naye n'eri obulamu bwaffe. Mujjukire biri ebirala tebirima, tebirina factory, tebirina kintu kyonna, but God takes care. So I'm here to tell you this morning that God is caring for your life, caring for your life, because He cares for you. He cares for you. Afaayo gy'oli, afaayo gye tuli. Ali more bothered about your life. Naye ekitulemesa, tulemerera okubeera n'okukkiriza nga tukubye byonna byonna ne biyiika eri. Therefore, twesetinge bulungi tumanye that God is providence. Saala bwe zikugwangako osabanga esaala egamba Katonda eyaliisizza ebinyonyi ndiisa olwaleero. Katonda eyayambazizza omuddo ku ttale nyambaza olwaleero. Ayinza nnyo, asobola nnyo, because we are more precious to God than the plants, to God than the birds. Number 8, worry is useless and sinful and must not be tolerated. Mu Lunyiriri olwa 3:3 n'olwa 3:4 batulaga nti bannaye ekintu kye bayita okweraliikirira tulusome tumalirize nalwo agambye but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Noonya obwakabaka bwa Katonda, noonya emirembe egyo Kristo gy'agamba nti abakooye abazitoowereddwa mujje gye ndi nange n'abawummuza. Tunoonye ekyo. Bwe tukinoonya ne tunoonya emirembe egyo, bw'okebera ng'emirembe weegiri, bw'okebera ng'ekiwummulo weekiri, bino ebirala batugambye weebiba byagala oba tubisabye oba tetubisabye oba kiki, bijja tugattibwako, bijja tugattibwako. Olunyiriri luno lwannemerera okukkiriza mu biro bye nnali nga sinnatuuka mu ddaala likkiriza kimala, ng'embeera overwhelming amagezi gange. Nze nga ndaba tewali ssuubi, nga ndaba buli kimu kyagaana, nzaalibwa mu famire enzibu nnyo, obwavu bwayo buyitirira and so on. Kale ng'olaba buli kimu kizibu, kati ng'okugamba nti okunoonya obunoonya obutuukirivu mbu kijja kuleeta bino ebirala okugattibwako ng'olaba ng'ekizibu ekitasoboka. Naye I'm here to testify abooluganda nti kisoboka Katonda okugattako ebirala. Bwe tusigala mu Katonda, bwe tusigala nga tuyimiridde, bwe tusigala nga tumwesize. By the way, it is a battle of faith. It is a battle of trusting God. More so in hard circumstances, in hard situations. The battle of trusting God. The battle of hoping in God when all things are not promising. So, agambye bino ebirala bijja tugattibwako. It is an order, it is a gravitation law. Nga bw'ogiraba eya gravity nti ekintu bwe kikasuka mu bbanga kikomo ne kigwa wansi, na kino bwe kiri bwe tunoonya obutuukirivu mu biro ebituufu. These things shall be added. They shall come our way. Verse 34 agambye, take therefore no thought
ono yakiyita birowoozo. No thought for the moral. For the moral shall take thought of the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof. Ebibi by'olunaku birumala, ebyeraliikiriro by'olwaleero birumala. Togenda kunona ku byankya. Mulokole, togenda kunona ku byankya, towampataganya na byankya, towalula. Bayitha bekambabuulire ekituzitoowerera, ekitutawaanya, ekireeta obulwadde bw'okweraliikirira okufuuka ekizimu, kukunukiriza, tusoonooka, ne tuva mu lwolwaleero tetunnalumala nako luno twakalutandika, ne tugenda tukunukiriza ebyenkya. So, but tomorrow will take care of itself. Today's troubles, today's evils, today's bad things, whatever bad or what today's experiences are meant and designed for today. Kale tonnamalawo byalwaleero naye oli wagenze dda oyagala lwanki, oyagala kumanya oba enkya eriyo ki, oba enkya binaabeera bitya, oba enkya bannaye nze simanyi nakumanya. Lindako sooka omalewo ebyolwaleero, lindako sooka omaleko luno twakalutandika. Tetumanyi bwe lugenda kuziba, tetumanyi bunaawungeera butya, tetumanyi tuyinza okuba tusandikidde mu simayiro nga tutandise tusimayiringa, buyinza okuwungeera nga simayiro tuzimagambaga nga zitwegaana. Tuyinza tutandika nga ono ayogera naabwe mulamu olwaleero ne bakugamba akawungeezi nti yatemye. That is life. Therefore tokunukiriza kutandikaga ne banne Pastor Sakira bw'afiira awo. Bayithayo bwe bulwadde bw'okweraliikirira. Obulwadde bw'okweraliikirira kasita bagamba nti gundi mulwadde. Okweraliikirira nga kugenda ku traveling miles ahead. Ogera oba kati tuba tunaamuziikawa. Oba kati bannaye oba sente ziba zigenda kuvaawa. Bannaye kati tuba tugenda. You know, and worrying will take you to bury the living. N'abamukumu okweraliikirira kwakutwala dda mu ntaanaayo. Weeraliikirira dda bw'oyingira ebyo bali kuyingiza emimwanyi ne bakwerabirayo. Naye gwani akugamba nti gwe ojja okubeerayo, kino ekibokisi kye kibeerayo, gwe mwennyini oba ogenze mu paradise, oba ogenze mu kifo ekyokuwummuliramu. Mubiri gwe gugenda mu nvunyu, ye byo byawula omubiri n'omwoyo, kimanyi nti byanjawulo. Therefore mikwano, Bayibuli etugambye ebyolunaku bikole bitya? Birumalenga. Ebyolunaku birumalenga. Okweraliikirira, Bayibuli erina olunyiri lugamba okweraliikirira kutta omusirusiru. Mujja ddu nnoonyeza enkya kwe nja okutandikira. Bw'okweraliikirira kutta omusirusiru. Gwayagala ebyokulowooza ennyo, ebyokufumiitiriza ennyo, Bayibuli ekugambye mu Bakolosaayi sula 3 olunyiri olusooka n'olwokubiri nti mulowooze ebiri waggulu Kristo gy'ali. Mufumiitirize mugire ebirowoozo byammwe tubifokasinge ku ebyo ebiri mu ggulu Kristo gy'ali. Tulowooze ku bya waggulu, tufumiitirize oba mu ggulu eryo bamalayika bameka. Ebyo binonooze, Bayibuli etukkiriza, naye ebya wano ku nsi batuganye obinonooza. Bijjudde obulimba, birwaza n'okutta bitta. Good morning. Mukama abanjagalire, abampeera ennyo nnyini ddala omukisa. Katonda omuyinzawo ebintu byonna tukwebaza, tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza. Weebala olw'obulungi bwo, weebala olw'ekisa kyo. Oli Katonda atuyambye, oli Katonda akyatuyamba. Mukama olunaku lw'olwaleero tuluteeka mu mikono gyo. Ebyokweraliikirira kwabyo, ebigezo byalo, byonna ebiri lulimu, tukwesize Mukama. Ti amaaso gaffe tegajja kuwuguka kutunuulira lunaku na birulimu, naye tujja kwesiga ggwe Katonda waffe. Kubanga ggwe wooli, ojja tusustaininga, ojja tugabirira, ojja tuyisaamu nga tuli bawanguzi n'okukirawo. Muyinza w'ebintu byonna kyeva tusaba Mukama tuweeyo ekisa, ng'emitima gyaffe tegikyawugukira ku mbeera, ng'emitima gyaffe tegikyatambulira ku bitambudde bitya, ng'obwesige bwaffe gy'oli tebwesigama ku biri bitya, naye nga bwesigamye ku ekyo ky'oli gye tuli Mukama. Gwe Katonda atuwagala, gwe Katonda atumanyi. Mukama tukwesize ne makya g'olwaleero. Obulamu bwaffe tubutadde gy'oli nga tusaba abanyigirizibwa, tusabye omuyinza w'ebintu byonna, ebirowoozo byabwe bireme okweraliikirira amagombe, bireme okweraliikirira okufa, naye birowooze ku ggwe abeera omulamu ennaku zonna.
totuganya kutya otugambye ebirala byonna bijja tugattibwako. Omuyinza w'ebintu byonna kyeva tusaba Katonda abeera omulamu ennaku zonna. Nyweza emitima gyaffe obutasagaasagana, nyweza emitima gyaffe obutanonooza biri mu lwankya, naye tutambule mu lunaku olwaleero nga tuwangula, nga tulaba ekitiibwa kyo. Erinnya lyo liweebwa ekitiibwa, erinnya lyo ligulumizibwe. Tukwesize Mukama. Eri abalwadde tubasabidde okuwonyezebwa, mukono gwo ogukola ebyamagero gukome ku bulamu bwabwe. Abali mu kkoma, Mukama tubasabira obakomyewo, naddala nga bakyalina assignment ku nsi. Muntu ng'akyalina assignment ng'eggulu bwe litunula Mukama ng'akyalina ebyokukola ku nsi, alinga ng'oyo tumukereyimi ng'akomewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kyokka ate abamaliriza tuba tugamba Mukama tubateeka mu mikono gyo, okole ng'okuteesaako bwe kuli. Bw'olaba nga kyankizo nga bwe wakikolewa eri Keezeekiya okubongera emyaka emirala, Mukama obongereyo akaseera bwe kiba nga kiri mu ssaala zaabwe nga babadde tebanneeteekateeka, obaweeyo chance ey'okweteekateeka, otuweeyo chance ey'okweteekateeka, kubanga nabo tusobola okubeera ng'amaaso tugatadde ku balwadde ne twerabira nti ate ffe abalabika ng'abalamu ennyo ffe tugenda osooka abalwadde okugenda. Kale Mukama kyeva tusaba tuwenga ekisa okutambulanga bulijjo nga tweteeseteese, okutambulanga bulijjo nga tuwoomye mu maaso go, nga tugwanidde Mukama. Meme zaffe ziwonye, ziveeyo eyo gye ziddukira, gye ziyaayaana okuddukira okugenda. Omwoyo omutukuvu twewaayo gy'oli, mu linnya erya Mukama waffe Yesu, amiina. Weebale Mukama, weebale Yesu. Mukama abampeera ennyo nnyini ddala omukisa ne makya g'olwaleero.